Lela mukanyomero kaffe akabalunnyanja tuli ku mwalo gwe Nakiwogo nga guno gumanyikiddwa okubeera n'entambula ekyasinze okubeera ey'omulembe okuli emmeeri, ekidyeri awamu n'amaato nga bikozesebwa abantu ab'enjawulo, abalambuzi awamu n'abasuubuzi okusobola okusomoka okugenda mu bitundu eby'enjawulo nga Lutoboka, Bugala, Busi, Kalangala awamu n'ebirala. Wabula ng'ekidyeri awamu n'emmeeri eyitibwa MV Kalangala bitikka ebintu ebitali bizito n'ebizito nga muno mwe muli abantu, ebyamaguzi, emmotoka awamu n'ebirala bingi. MV Kalangala esimbula ku mwalo gwe Nakiwogo saawa 8 ez'emisana buli lunaku n'etuuka ku kizinga kye Kalangala ku saawa 11 ez'olweggulo, olwo n'esimbula ku saawa 2 okusobola okutuuka entebe ku mwalo gwe Nakiwogo ku saawa 5 ez'okumakya, ekintu ekiviiddako eby'entambula okubeera ebirungi. Yomu kubavuzi b'amaato yenyumiriza mulimu gwe nga guno agumazeemu emyaka 9 wabula nga basanga okusoomoozebwa kw'amaato gaabwe okukaddiwa ekintu ekibeera eky'obulabe era nga enobeera olina okulidaabiriza nga wannyonnyola. Embeera gye tusanga ku maato gano baku basaabaze be tuvuga amaato gano tugakozesa mbaawo kati likaddiwa eriba nga lyetaagamu kateeya katulusi oyinza okuba tolina busobozi n'olivuga nga litonya kale kiba kya bulabe basenga ligendamu amazzi lisobola okukka. Amaato gano gakolebwa nga masongovu mu mbaawo ez'enjawulo okusobola okuwangaala era ng'eryato libeera n'ebitundu eby'enjawulo nga awatuulwa abantu ne watereka emigugu. Ekirikozesa okusongola mu maaso libe nga lisobola okutema amayengo oba obubaawo ezo ntebe tebe okukula pasenja tubeera n'ebbuntu eno mu maaso ebeera ya kago oteekamu piki eggaali n'ebintu by'abasaabaze era ng'okwawukanako n'emmotoka y'omuvuzi abeera mabega w'abasaabaze nga bw'annyonnyola. Nanti eryato kino ekisongola ye maaso era ewabeera yinnyini ye mabega oba wemma nvuga nze ensembayo eri tegeeza nze embeera emabega yemmaaso kuba n'abasaabaze batula batunudde wali ekisongovu. Bano basanga okusoomoozebwa kw'abasaabaze obutabeera na bijirikooti ebiziyiza okubbira mu mazzi awamu n'ebisolo bye basanga nga bali ku mazzi ekintu ekiviirako abantu okwekanga oluusi nekiviirako n'eryato okwebbika mu mazzi. Obuzibu bwe tusanga obuzibu abasaabaze tuvuga baba beetagisa life jacket nikesi nga agwa mu mazzi baba tali mu life jacket afuna obuzibu ayanguwa okufa naye senga aba ali mu life jacket. Life jacket yeetaasa obulamu omusota guyinza osimbula ano kati ngaano we liri nga tomanyi ne guyingiramu oba tugavuga otandika ekiro kati nga tomanyi tosenga obamu n'abantu omuntu walaba omusota yeekanga kati ne bano bonna abalimu ne bakola ki ne bagugumu kirireetera n'okukola ki n'okubayiwayo. Omu ku basaabaze ategeeza ng'obulamu bw'okutambulira ku lyato obweyagaza nga tewaba kutikka kabindo wabula nga senga okwatibwa ng'otisa abantu abasukka ku abo abalina okugendera mu lyato ovunaanibwa. Ndi musaabaze. Osanga otya obulamu bw'oku lyato bw'oku mazzi awo? Obulamu obubeera ku mazzi si bubi. Bwe mba ntudde ku lyato mba seefu kubanga batuuza babeka basatu basatu. Twalonda akakiiko akaffe ng'abawuluzi. Twalonda akakiiko akaffe oli waabeera nga etteeka amaze okulimenya nga tetukyamusobola ate chairman yeeyongerako wa chairman ow'ekyalo. Byebyenjigiriza by'oku mwalo guno byeyagaza anti balina amasomero g'obwannannyini awamu n'ag'abonna basome agettaniddwa ennyo abatuuze. Basoma abaana kubanga amasomero mangi nu gatuuka abaana abo tugeera tukolera ddala omulimu gw'amaanyi nnyo nti abaana tetubakkiririza ddala mu mwalo muno era w'obeera ng'oli muzadde we nga wazze naye kyetukola tukuyimiriza muzzaayo eka n'ofuna w'omuteeka n'olukoti. Y'omu ku beetisi b'emigugu awamu n'abantu yeenyumiriza mulimu gwe nga guno gumusobozesa obutabeera kireereese wabula ng'asangamu okusoomoozebwa okw'enjawulo ng'era omulimu gwonna omulala. Kuno kale okutwalizaamu sikusanze nnyo okusinziira ku mbeera y'enfuna nga bw'eri sikusanze bubi tusobodde okunfuula kingi saawa zino obutabeera kireereese n'okubanjibwa n'okubanja ate mulimu obulumi bw'okulwala n'okosebwa mu budde bw'enkuba ng'obwo
ebinyinza okulaba nti bibituleetedde obuzibu okubanga obuzibu bw'enkya bufunyemu. Obulamu bw'abalunnyanja buno bwegombesa nga kizibu okwebaka nga tolina ky'olidde anti ebyokulya bitundibwa ku ssente entono awamu n'okubeera n'obusobozi obumala okusobola okuwerera abaana. Bano bannyonnyola nga mu biseera byabwe eby'eddembe bye basalawo okugenda mu bifo ebicakalwamu eby'enjawulo ebyewala wadde nga balina amabala mangi mu bitundu byabwe. Tukyakalira ku lisooti, tukyakalira baalugadde ebiri wali, tukyakalira ku bbanga ne wamulowooza amabala mangi ge gasinga obungi, gasinga n'abantu abaganyuliramu. Bwe kijja ku nzimba y'amayumba, bano balina ebika eby'enjawulo nga mwe muli ezo ez'amataffaali, amafaafa awamu n'ebikooko ng'omu ku batuuze wannyonnyola. Ebika by'ennyumba bye tulinawo, tulinawo ennyumba enzimbe z'amabulooka, tubeerawo n'abantu abamu abasula mu z'amafaafa, amakooko ge baagikozesa makooko. Omuntu yenna okufuna ekifo ky'okukakalabizaamu ku mwalo guno asooka kuyita mu mitendera egy'enjawulo ng'okusasula ssente entonotono awamu n'okuyiga okufuga eryato awo oluvannyuma abeera wa ddembe okutandika okukola. Kati wano eno kisooka n'osasula ekifo. Ekifo ekyo siteegi ya wano ya mitwalo ataano siteegi. Netukuwa omuntu akuyigiriza kuvuga mpaka we bamala okwekakasa nti oyize. Wabula engeri gye kiri nti buli muntu yeeyisa lulwe, sengo z'omusango bakukangavula okusinziira ku musango gw'obozizza. Wabeerawo oli nga ye yava eyo tayina na mpisa n'ayogera ekigambo ekinene nnyo bwe kityo, omuntu ng'oyo tumuwa ekibonerezo. Ekibonerezo kati ng'omu oba wiiki nga nnamba nga tajja ku mwana aliga empisa.